yebazibwe mukama babadde bambuuza lwaki YouTube yaffe ya YCD can be delivered ne RDTM 002 lwaki ennaku zino tekyaliko magamba baayi ensonga za kamera yali erwadde tetunaba kugisomutinga ate nga tunoonyayo engeri ennyangu ey'okusigala nga tukyasobola okweweza ate nga tulina kusooka kulowalingako ku standard tudde ku simu okusinga okuba nga nti tetuliiko kompliti kubanga bye ebyokwogera tuba tubyetaaga mpozi n'obugayaavu sigenda kugamba nti nno temuli bugayaavu kubanga singa era tubadde tugenze eri katonda tumutegeezaku ensonga ze abaffe katonda ayinza okulema okugabirira omulimu gwe naye njagadde balamusaako mwenna mu linnya lya mukama waffe yesu kristo omulamu mwebale gye mukola katonda abatuweera omukisa mututweeremu nessaala twetaagira ddala okuyimirira twetaaga okuwangula naye ekyo kino kirina okubaako wekiggweera enjiri esobola okutambula omulimu gugende mu maaso abayinza kasozi Robert Cephas baagala nnyo.